tuli ku lifestyle webale kutugoberera anze waso Emmanuel tuli ne Calvin Rich Kanja president wa banko bacheyo agezo kubanga tuli real lifestyle ku bantu kubulambwe mbera mu badala weekend bagamba musindike ibuzo byamwe mwakola bulungi ne mbisindika yesaz nagenda kuba bidamu Calvin kwaniza presido atarondebwa nange nsanyu sokola ba ndi musanyufu byansu so okuba ku Uganda lifestyle. Yes, sir. And left to chitegeza kuchusa blamu. Blamu waba ntubu chusiza. Namwe mwe bali. Tuweta agaone pate ndo. Ya pate tuja kujikola. Tewali buzibu bwonna. Okay. Yes, sir. Okay. Calvin Rich Immigrants. Bako chojoge lako. Tu ya ambaku waba bagalo kutambula. Okay. Monsindi kileba sister wa mwe. Baganda wa mwe. Baite mikono emitufu. Tuvu mirira nyechi kukusaba ntu. Tuvumirira nnyo omuntu okusaamu sente mpitirivu kakadde bukadde bumeka naye nga bakutwala ku mulimu gw'otalina kusaamu sente okiwulira bulungi so mujje mu bungi tubatwale mugende mukole okiwulira bulungi gwe wenna olina sisita weena ayagala kutambula olina ebuzibu wabweru tosirika na bizibu ebyo tosirikira sisita we atalina mulimu olw'ebibooziboozi ebiriwo biki n'ebirala nkubira ku simu yange 075-798-6069. Ojja kuba onfuna butereevu. Oye Calvin. Calvin, nina wano ebibuuzo eby'enjawulo abaana basobodde okuba nga babiweereza. Tujja kuba tubiyita mpola mpola nga bwe tubitunulako. Ono bamuyita Sylvia Babirye. Abuuza nti sente mmeka ezitagisa omulimu gwa wabweru gwa sigwa kiyumba. Kati emirimu egyo girina emitendera. Okiwulira bulungi. Obwa kirina. Security guard, waitress, nebirala, berina sente zote kamu za njawulo. Ate emirimu ejo chenjagalo kujiba gambako, tebasobola kuguku settingira ngoli mu nyumba oboli bweru, ngatoli wano ku ground. Akutwala ku bwakirina, ayagala okukakasa osobola okukirininga, so aino kulabako. Emirimu ejo abawalabu webajiweereza okuveyo, nebajja wano wenyini ya Uganda. Baino okujja okulaba gwe batwala ddala mulamu anaasobola okukola. Interview kye kimu ku requirement zebate ejigobererwa emirimu egyo. Toyinza genda bweru kola bwa security nga tewakola wano interview mpozi nga baagikolera. Kozi ne bosi ateekamu center yagala alabe ddala gwe ntwala asobola okukola bwa interview. Ayise interview. Banyinaffe balimbiddwa emirundi mingi nti ngenda kujja mu kiyumba. Nkutwale Dubai kumulimu guno na guno. Okay. Bakulimba bajja kusula ku street ze Dubai. Teri visa, employment visa. Saponsa inza kujigaba. Nga tategedde gwa agenda kukoze sayani. Nga tokoze interview kuita dala byogendo kolo obisobola. Company chijo manye inza kuwa omuntu dala. Omulimu nga temulaba angako. Siji manye yo. Ochulia bulungi. Company chi je sobola. Gama ntitukuwa debu vize kweka angira. Ungegenda kuteka musente. Echisoboka. Echimu kumateka. Gomu kozi yena agende ibweru. Ageri kwe kusoko kola interview. So gwalie yo mnyumba ngo ya galo kuchuso omulimu. Okukole ibweru. Inakusoka kuda wano. No kola interview no ito omulimu ogwo. No ogenda. No. Okay, nsonga mnitegede bulungi nyo. Ono bamuyita Hanifa Rogues. Abuza ku nsonga ya wabafiridwa omuzadde. Wabafiridwa omuzadde. Enkwenteka teke betya. Olusi bali mesimba mbo kuzika nebirala. So, ekyo okufiirwa omuzadde ng'oli mawanga g'Abawarabu, bonna abali yo contract bazimanyi bulungi. Kyulya bulungi. Tekiri mu contract nti muzadde wo bwafa, obabo ofiirwa omuntu yenne Uganda olina okudda okuziika. Techiri mu contract. Okay. Contract yetu nulira gwe ng'omuntu. Nga gwe ng'omuntu ne saponsawo. Contract yeno ndagaano wakati wo ne saponsawo. So endagaano ene kwata ku gwe ng'omuntu si abenganda zo oba famire zo. Bofiirwa omuntu, bosi wo bwawulira ekiso oba bwe kimukwatako waddembe okuta nojja n'oziika n'oddayo. Naye abakikoze nga ye. Si mateka. Amateka enondagane kuata kumwe babiri. Nebu ofirwa niye Uganda. Tosobat bosi wa wadembo kuga manti toddayo. Ate ilaba achikore de mateka. Na yeba wala bubanja batada abana. Nga bafiridwa. Kubanga na bubantu. Nede na abana banji. Abali imbi enti mfiridwa. Nga tebafiridwa. Kati echo bacho onona. Kati wabata kutade. Waide isi zote.
mulimu abaana abakiferreddemu kino nkyogera nga nti ninako n'obujulizi era nina ne gwe nnali ngambye nti kikole n'akikola n'akola ki n'ayitawo so ekintu kino nga nange sejjeemu tukikozeseza bubi ekya okufiirwa omuzadde ne tufuna n'ebifaananyi nga biri feeke bosi n'akuta ng'omugambe nti ngenda kudda ng'ate pulaani zo za kukyusa mulimu oba ng'okooye okukola ekyoya bulungi wabula n'ofeeking okufa kwa maama wo oba taatawo abaana bakikoze nnyo kati ekyo baakyonoona kubanga luli omuntu aba afiiriddwa ng'akyayagala okukola baamutanga n'addayo n'akola ki n'aziika naye nga tekiri mu mateeka baamutanga n'ajja n'aziika e Uganda n'addayo ne kati abafere bakikozesa nti nfiiriddwa nga tafiiriddwa omuwalabu n'amulinda addeyo n'atamulaba kati kitegeeza gw'anaddamu okukozesa tajja kumuta ne bw'aba afiiriddwa batafiiriddwa naffe tukyonoonedde ddala ekintu ekyo baganda bange bangi abakikozeseza nti nfiiriddwa n'afuna n'ebifaananyi mulaga omukadde nga accident yabaddeyo na biki byonna omuwalabu n'akakasa n'amuta n'amugamba no problemu genda oziikodde wabula bw'atuuka eno amasimu n'agajjako so kati abawalabu nabo bategeera era gw'addamu okukozesa taddamu kumuwa mu kisogo gwakuddamu kola ki kujja kuziika eyo tutegerekese bulungi nnyo ono Sandra bali ku ddembe Sandra bali ku ddembe agambye nti cameras in the rooms nga zisuse cameras andikomyewo eddembe lyo eryobweba erya privacy eddembe lyo okubeera ne kamera mu rumu tekikkirizibwa era musango kiula bulungi so kamera bw'oba ogirina nga bosi wo yagissa mu rumu yo njogera ku rumu nga tosula mu ddiiro gyebali abasula mu ddiiro nga bosi we talina busobozi bumuwa kitanda gyebali ne wano Uganda basula mu ddiiro gyebali kyo tekikola mawulire okiwula bulungi so kati kamera tezirina kubeera mu kisenge kyo tezirina kubeera mu kisenge kyo omukyalo olina okuba ne rumu yo mwewetaayiza ono bamuyita n'abateesa Jacqueline ayogedde ku nsonga ya mobile tracking nti essimu simaziteeka mulimi oluwalabu nabiki ekya tracking nkikkiririzaamu era nkimanyi nti gyekiri naye si buli omu yenna nti akirinako obusobozi okiwulira bulungi wana Uganda okutrackinga omuntu oba okufuna access ku ebyo byayogera olina kusooka kugenda mu mateeka n'ogenda mweyateero n'ogenda ne mu kkooti ne bakuwa data base we okiwulira bulungi so abaana baba limba nti omuwalabu ayina system simanyi akola bino ebyo byonna bya bulimba ne kodi zize bakugamba nti nyiga mu simu yo enamba gy'ogenda okusangamu nti yaye kutrackinga kwate simu ya bosi wo ginyige kodi zezo ze babawa olaba oba yo teyina namba egirimu waliwo service namba bw'onyiga kodi zezo ze babawa abaana abo omanyi waliwo abatalina byakola ku social media bali kodinga bu audio n'atamanya kiki agenda kuteekawo kati oli yakulikodinga ka audio ng'afunye ne service namba nti bwenyiga star smile ash biki waliwo enamba ejja n'agamba eyo namba bw'onyiga yebe kutrackinga naye enamba eyo giraba enamba eyo emirundi mingi efaanagana mu masimu g'abantu service namba ate ebiseera bingi bw'ogi disconnectinga mu layini yo togenda kuddamu ku receiving international calls okiwulira bulungi kati nga bw'olaba Airtel bw'ogenda ebweru ebeera ku roaming so bw'ojja mu roaming namba mu simu tojja kuddamu kufuna international calls okutrackinga essimu ng'omuntu kizibu ate kya bbeeyi baana bangi baddaawo bosa amulaba ali just ku WhatsApp alowooza amutrack yandabye etya nga ndikutrasa gwe bw'otunula ku chati yo tolaba muntu last scene ya muntu okuleka abantu abazijjako naye waliwo n'enkola eno mwannyinaze kamuyambire ddala oluusi omuwala buli lwabeera n'ennamba yo batawaanya abaana akusindikira buyimo gi yakwana biki kyetaaga oba kirungi nnyo obeere ne WhatsApp bbiri kati osobola okugenda ku kibanja ki Google Play no downloadinga WhatsApp business ne WhatsApp yenyine baganda bo babanno bakuweereza ennamba okuva e Uganda oteeke mu bakuweereze ne code obeere n'eno omuwalabu gy'amanyi gy'akutumirako omwana na biki n'eri gy'obeerako mu ssaawa zo nga basuubira nti weebasa kubanga omuwalabu buli lwakulaba ng'oli ku ssimu tekimuyisa bulungi yalowooza obeera ku ssimu
Uchiwea bulonje. So, si chirunji kubeira kusimu. Nange mwenyini, wenkola, nebenkola nabo, titubeira kumasimu, tubeira kuchi. So, si chirunji olikula bala babu likasera ngu likusimu banga atakola. Na ye, bobo ya gala kubanga mulimu haba malirize miri mumu buangu. Sawa muenda guachiro. Funa, downloading WhatsApp bili. WhatsApp business ne WhatsApp yenyini. Funa ye nambe yomu wala butomu blocking atokulachi. Ne WhatsApp jari koto jichating ila koku sawa za kusubi ila ntikatio. Umu deo bo kola mirimu. So masimu nogale meseza banjo kukola. Okay. Ya tegale itede banjo yivizimu. Auteke doblu nchinyo. Awadu ono nabaka. Ono za nabaka wafumbe. Unagaya tayagala kwambala ngoye nyimpi. Kati, muganda wange gwa tayagala kwambala ngoye nfunda. Echo choliko si kirungi. Bolita andika okukema omusajja yo nategeera figayo bofaanana ebizibu byogenda okwolekera bijja kulemesa emirimu. Lwaki toyambala ngoye nnene bwoba tewagenda kukola, tewagenda ku fashion show, kulaba figazo. So yambala ngoye nnene kikuyambako. Ate mukali kya yabawalabu tebagala nnyo kulaga figa. Kyobula bambalaga shaliaga ki. Omukazi bwaba yajigulira togifunza jirekeyo ngabo eri kikuyamba ngaggo omuntu w'obutakema. Musajja w'omusajja bwana kufuna mu interest n'amanya byosinza mukyala we ebizibu byonna bijja kwerekera ggwe. Wo wedde nga kuwenja utali. So siku kwa advising akendeza lugoyo olwo wadde okulukwatako. Saba Katonda bakuongera ogugoyo ogunene. Okay. Echo mukitegedde muyongere ngwe enene. Ono Maria agambi overworking. Echo kitufu jechiri. Abasajja bana abera ne family nayagala okolere buli omuye nanga bayina omukozi omu. Boba waita mu company bebe bintu byetugezaako okulaba nga tulwanirira obanga tulwanisa. Omuntu nakozesa mu nyumba esooka. Olwegulo nakutwala mu ndala, duli nakutwala mu ndala, omwana nakola mu nyumba nya, naye nga wasayininga, koza amateeka weegali, omuntu talina kukolera bantu basukka 10 rumu zisukka 8 bisenge bwe biti. Okitegeera, amateeka omuntu gw'alina okukolera weegali. So omuntu bwakutwala mu nyumba endala, etali ya saponsawo, aba amenye amateeka. Okay, ibibuzo ogeza kubango biddinganye bulungi nnyo, wano gifti. Gifti ya gamanti tewali kuumula achapa unaku lona akolo lunaku lona njagalo kusasira muganda wange gifti si chirunji joli na ye bobo okolo lunaku lonanga okola wasaponsa wo gano njagala kuwa kumagezi muli mungu ulaba emili muli mokolo lunaku lona fine nga bakukoze sawamu nyumba yenene. So buzibu ki kubanga mateeka mwekiri nti ebisenge biina kubeera bwebiti bwobibala byebyo abaana baina kubeera bwebati bwobabala bali mu contract bebo nina okukola mu nyumba bweziti bwozibala zezo njagala nnyo mulizo ninge nga musinziira ku ebyo bye mukoze eki bye mwasayininga n'abasajja bano bw'olabanga akutwala mu ekyo ekitali mu ndagaano yammwe kimulage nti omanyi ky'olina okukola. Ebisere bisinga kijja kuyamba nenga banyinaffe abakola mayumba amangi gye bali abatawummula gye bali ekyo nkimanyi nnyo ebyo bye tugezaako okulaba nti tuvaayo okubayamba. Onomita OKU obakye ki OKU gemanyage agambye babajjako amasimu. Kati ensonga y'okujjako amasimu gye eri nnyo naddala mu ggwanga lya Jordan. Baganda baffe bammiddwa eddembe lyabwe ery'okukommunikatinga emirundi mingi. Neweesanga ng'oli bamusalirawo busalizi okwogerako ne famire ye mu mwezi omulundi gumu oluvannyuma lw'emyezi etaano. So ebyo tuzze tubiraba nnyo. So ekiyinza okukolebwawo era olina kontrakiti. Naye nga tetunatunuulira nnyo magezi gano oba ndagaano zino ezakolebwa gavumenti naawe mwennyini osobola okwebeereramu n'olwana ku mbeera eno. Omuwalabu mulage nti olina abaana nga naye bw'aba alina nga naye bw'atayinza kumala ddakiika 5 nga tawuliza ku mwana we naawe y'embeera gy'oba okola ki mutwaliramu. Mugambe nina abantu bange nina obuvunaanyizibwa nina benjagala okwogera nabo abaana bange mulizo ninga omugaye emirimu gyo ngikoze bulungi njimaze kati oyagala ki
Mpe simu njogereko na abantu bange. Nino mwana wange. Mulwadde bichebe byonna. Ate. Nebisere bisinge chijisaka abana bana masimu. Masimu moga koze sabu bii. O recording zebi video. Video zino zitambula neziddayo mba warabu. Nibaziraba. O recording zo buchafu wa mchala. Buchafu wa mchala webu waku tuwalu kukola. Chulia bunu. Chachiri na moga sogo nagwe. Kwa atano kuba bifana inoteka ku social media. Baganda bafa masimu moga koze sabu bii. Nechile etela okubanti bagabajjako. Kwa katibu otunulira. Ono. Okubye omuwalabu. Ebifana nyobali buwelelo. Otade ku social media. Otade mugrupu za mwezo ze mubela mwori. Atade ku social media. Kube chintu kastachi kusuka omuntu ogu. Omu. Chiba chigenda kufuka chansi yonna. Dala. Familyeyo. Elabi yebio bio okubye noteka ku social media. Gwenebo wofu nyo mkisa nova wao. Nga gweteba kujie kusimu. Anadao banaji mkisa. Echirale echiri hao. Amasimu communication. Mujikoze seza bubiye mirundi minji. Bwe baba wa amasimu mkommunicating anaba. Ntu wabali kuground ne muduka mayumba. Kuchulira. So muwarabu na aganti katibwe na oli yaduka. Nono na yebu anakomunikewe na muwe simu na yaja kuduka. Kwanga baba samu waka sente. Kuchulira. So bana banji wakoze seza amasimu bubi. Echo mchimanyi burunji ya bali kushosho media. Mubu kidemo ntebe za aba walabu. Muko zeviri fane fane binji. Nibivira mune banamu wichi. Obuzivo. Oye President Calvin Ruchikanya wakiza kumangatunyo nyola. Ndo za sigari isu mungachimu. Onamita mchala Kevini. Ndia chigatanecha Sandra. Onagami nti if I finish my contract can I get a job? Then umulanagami nti I'm in UAE. How can I go to the to another country? Okay. Agambie bwaba mazeko contract asobola okufuna omulimu omulala. Yes. Kati bwaba wagendera mu nsi eyo omukyala mulabi alinga ali mu UAE. Bwaba wagenda mu nsi eyo ng'olina visa ya made. Iyo visa techuka. Okiya bulungi. Olwo olita kulimba limba nti olina visa ya made olinacho oyinza okukola ekirala. Okay. Teba kulimba limba ate n'amateeka agali wakati wa company zeze zibakozese side eyo. Company baziwa oba government agency ziwa zikola ne company zeze ndagano okujja abantu mawanga eno sikulonda abantu ku street okyabulungi kubana abo baagala omulamwa gwa visit visa gusigale mu omunyo kuba abantu bwe baba bajira ku visit visa ne bafuna emirimu ekitegeeza employment visa na bichibyo natebigenda kusigala muchi value. So kati ensinga Dubai bayo izo za settinga. Nezigamba nti kati company yo nokuleta wano omuntu enakolagana nachi na company eri kubanga omuntu we bamuje nonga isemu company agenda ne baruwa yachi ya Interpol. Agenda ne baruwa ya Interpol tene bwaba afunya obuzibu oba afuddo bakoze echi we bamuza bakola chi ne bwaba bbye abasa sule ebyo bakola chi babeerawo negwe tebakulima ncho jagendera ku visit visa eri company ekwesige kuwomulimu kudiru che. Okay. Omanya abantu abali e Dubai ku visit visa zingemirimu jaba bula asiranye banji banji ate na abana bagendede ku visit visas ne bana abawala buto bayita anti boba malaika bo oja visit visa yongeri ke miezi 3 nokola mu nyumba yo nagano kulinyo winga nagano kulinyunga tebagala kuteeka mu nti mala kubanga ebisere bisinga inzo kumala kuteeka mu sente nolemerero okukola ye yakola chi yafirwa kati nabako baka kolanga kakodi ogwe jangu mu bumenyi bwo bwa mateeka okolereyo mu bumenyi bwo bwa mateeka twaukane ngokoze miezi musambu ngoli mu overstay ya miezi 5 ngwe kusule ku street obone overstay yo Dubai teri gwanga lizanyira ku overstay na wano Uganda wenyine. Okay. So va wano manyanti emirimu tebajigaba bwe batonga bworoza ekyatekesawo agencies wano ye network ne agencies zawa zeri jangu wano mu agency bobo yagala omulimu gwebweru okole interview dala nona akutwala kakasenti ekyo kyogendeddeko okisobola kyulya bulungi eri joduko gendera ku visit visa ogenze kukyala nabo bakimenti olijira wano ku visit visa. Okay. So company baziteka kama teka obuta wabantu abo bagendeddeyo ku visit visa. Okay, mbozi tegwa marojo. Cause wera ngo kola sheno enza okuzibya. Njagala okore closing remarks abantu balagire Calvin Rich Weddy. I to vote na meeting a week ejando. Zabibuzo mukoze bulungi binji tebigwayo
muongere buza kibuzo kyagala okumanya ekikoragano bulambo abulijjo kyonna kyoyagala tujja kiddamu episode za viza bazidako njagala okubebaza okundaba okubebaza okumpagira abakyala abo bampagidde nnyo bampadde bannyinaabwe bayite mu makubo amatuufu bagende beekulaakulanye nvumirira ekikukusa abantu ne sekuvumirira yenna ate nkubiriza bannayuganda mwenna mubeere basaale mu kusomesa mu kubuulira abantu ku kikukusa abantu baganda baffe bangi olwaleero be tutagenda kuddamu kuwuliza obanga n'ab'enganda tebagenda kuddamu kubalaba ng'abaaba kukusa ne baabatwala ebigendererwa tebyali byakukola byali byakubatwala gye babatwala kubajja mu nsigo kubatta bo batwala ebitundu byaki by'omubiri so weegendereze nnyo okugenda ebweru ng'okukusiddwa tomanya gy'olaga balina bigendererwa ki gy'oli kyola bulungi mukubiza abantu okuyita mu companies ezaweebwa license gavumenti ya Uganda yesebo kale abadde Calvin Rich mubere bulungi mweraba.